Abenzikiriza y'obumu abasoba mu 15 bakuŋŋanidde mu ttambiro ly'e Kabatooro mu bukwenda bw'Emabira mu ggombolola y'e Nyakisi mu disitulikiti y'e Kyenjojo mu kusaba okwakwambazibwa abaweereza abasoba mu 7 kulembeddwamu Omukama Ruhanga w'obusobozi Bisaka. Omugenzi mukuru abadde minisita omubeezi w'ebyettaka Sam Mayanja ng'omukolo gwetabiddwako bannabyobufuzi bangi abakulembeddwamu ssentebe wa LC5 owa Kyenjojo District Gilbert Rubaihayo. Owobusobozi Bisaka asomozezza abaweereza ku nsonga y'okubeera obumu n'okukuuma mirembe. Asaba abaweereza abali mu disitulikiti ez'enjawulo mu bugwanjuba bwa Uganda okubeera abakozi nga beenyigira mu byobulimi okusobola okukulaakulana. Alaze obwennyamivu lw'abagagga abagobaganya abantu be ku ttaka. Yawaziza Pulezidenti Museveni olw'okuyingira mu nsonga z'ettaka lye eryali lyamutwalibwako bannakigwanyizi nga kati lyamuddizibwa n'ebyapa biwerako. Minisita Mayanja alabudde bananyi ttaka abeeyambisa abagagga ne bagobaganya ab'ebibanja ku ttaka n'okubonerera ebyabwe nti baakuvunaanibwa. Minisita alambuludde ku tteeka epya erigendereddwamu okuyamba ab'ebibanja obutataataaganyizibwa. Ekyapa kikyo, ekibanja kikyo, oba oli ku mailo oba toli ku mailo, yenna akukwata n'akujja ku kibanja kyo abazizza bwannaggomola era linakukwatibwa avunaanibwe mateeka ng'amateeka bwe galagira. Atenderezza owobusobozi Bisaka kozesa n'abaweereza b'enzikiriza y'obumu olw'okuwagira ennyo gavumenti ya NRM. Gwe wekka mu bakulembeze be gw'oyimirira n'ogamba nti mwenna mwenna muwage NRM, gwe wekka era gwekka oyimirira n'ogamba nti muwe Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni gwe nagattako tati ya Ssaabalwanyi.